Kitalo nnyo kitalo ddala! Comedy industry y'eggwanga erya Uganda eguddemu enkyuka oluvannyuma lwa comedian munnaabwe okussa omukka ogw'enkomerero. Kyokka bino eno bigenze otutuukawo ebya Cold Q okubeera nga bambi assa omukka gwe ogw'enkomerero n'era nga comedy industry eri mu nnyiike, eri mu kkungubaga eguddemu encukwe nga comedian omulala amanyikiddwa nga Bobby Brown ate ye bambi ali bubi nnyo naye taasiibewo taasulewo yali ku mimwa gy'abantu oluvannyuma lw'okulwala ensigo. Kigambibwa nti Bobby Brown ono ono Bobby Brown ye aluddewo nnyo ng'akola comedy naye amanyi okubeera ng'ayogeza Pastor Aloysius Bugingo, amanyi n'okubeera ng'ayogeza Bebe Cool. Actually Bebe Cool gw'asinga okubeera ng'ayogeza. Ye ali mu nteekateeka eziyisaamu akabbo mu bakomedian ab'enjawulo okulaba nga bamukwasizaako alabe nga bambi agenda okubeera nga alongoosebwa kubanga aludde ng'atawaanyizibwa ekirwadde ekinene eky'ensigo naye era kyegambibwa mbu kyava ku batemu abamulumba oba ababbi baamulumbaganako ekiro ne bamukuba era we batyo ne bamukosa akataago ndowooza kwe kwava endwadde eno naye ate ebyo byonna byonna bigenza otuuka omusajja wattu ng'ali mu kubeera ng'ayisa akabba asobole okubeera nga alaba oba bakomediyani bane basobole okubeera nga bamutaasa ate still comedy industry n'egwamu encukwe omu ku bannaabwe bw'atyo Mukama Katonda n'amuyita ono kigambibwa aluddewo ko nga mulwadde bamuyita Cold Q neera ng'abadde nabo ebadde dduo ng'alina munne omulala gw'azannya naye bakoze comedy mungi nnyo ne ku comedy store nga gyebali babadde nga bagenda ne ba actinga comedy waabwe so mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala Maulana and Rain be basoose okubeera nga batubikira n'abasigadde ne basobola okubeera nga bakontinuinga okubeera nga babika omukulu ono so ngenda beera nga nkutuusaako enteekateeka z'okuziika Cold Q abadde comedian ono nkulage details zonna zonna nga wezigenda okubeera nga zigenda maaso saba Mukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe inna lillahi wa inna lillahi rajiun wano ku SMX Media subscribinga nyinga notification bell ebisa.